Kakati mbakulisayo nnyo mwenna ababadde mu gganda lya Ssekukkulu naffe abaagikwatidde mu byalo twasobodde okuba nti twakomyewo bulungi era kati budde bwa kubaweereza budde bwa kubawa kontenti. Njagala tutandikire wano. Oyo gwe mulaba mu katambi Muko Mulamba, oyo Omuchina Muko babadde bali mu kumwanjula mu bazadde ba mukyala we. Wabula omukolo nga gugenda mu maaso, omuko ono baamutemye ensingo ku mukolo. Omuko baamutemye ensingo ku mukolo. Omukolo gwabadde gugenda mu maaso, nalaba nga omukolo guno gubba wa Mukko nga teyeefiiringa. Gwe bataddemu akayimba katema ensingo, omuko yeyimuse mu katebe. N'alyoka alumba wali eri mu kidaala wakati, abantu bonna batudde. Yalese omukazi mu ntebe, ye n'ajja mu maaso. Omuko yatandise okuzina amazina ge bayita Amachina ng'agatabisemu Amanayuganda. N'ajja n'azinagana amazina ga kungufu nga bw'omulaba onajja ozina Kakongo. Kati abaana abalenzi abadde ku mukolo guno abadde bazina baagambye kasita gwe weereese katukutema ensingo. Omuko nga balyoka bamugalika ensingo bwe bati nga balyoka bamutema ensingo, tema ensingo. Naye mbabuulire emikolo egiriko abantu bano ginyuma, sijja kukulimba. Emikolo nga omwana omuwala ayanjula abantu ng'ono ginyuma mu butuufu, kubanga ebiseera ebisinga omuwala bw'aleeta okaŋŋame nti ng'omuzungu, abazungu bazina ebintu bye baagala ku mikolo. Omulaba omuzungu yakuba ssama n'alaga abantu akapale vibe, bo bantu ba vibe. We babeera tebaagala beebowe ate naddala nga bali Uganda. Kyekyo lwaki abazungu bano bavunira nnyo emirembe n'essanyu wano mu Uganda. Amazina gaffe ga vibe. Okitegeera, Omuchina yavudde mu ntebe omuko ne balyoka bamutema ensingo. Kaba, tema ensingo. Mpaka ku ttaka. Era yafiiridde ku mukolo. Bamutemye ensingo n'afiira ku mukolo. Yavuddewo yazuukidde buzuukizi. Kakati njagala nkutuuseeko akatambi k'omukono Omuchina okeerabireko. Waliwo ekyana ekyagambye ono yajja kukola nguudo ali eno ali mu kutema nsingo. Sente z'omuyiwa omusolo azikozeemu embaga. Vidiyo nkusaba ogimpereka like vidiyo yiiyo. Aha, bannange. Kakati emikolo egiriko abantu abeeru, akina Muchina, akina muzungu, akina muki, emikolo egyo ginyuma. Sijja kubalimba. Emikolo egyo ginyuma nga bw'okiwulira. Emikolo egiriko simanyi ono Muchina, simanyi ono muzungu, simanyi ono muki, emikolo egyo ginyuma. Ginyuma nga bw'okiwulira kubanga abantu bano abeeru balina vibe gye baleeta ku mikolo gino. Jjukira giba gyabwe. Gwe Munnayuganda bw'okola omukolo oyagala obeerwa oli nga Ssebbuto, oyagala obeerwa nga kinnaggagga, kinnaggwedda. Okitegeera, oyagala obeere awo nga ng'oli roodi. Tozina owenyenyamu katono bw'oti. Bakuba ennyimba ogiramu bw'oti. Odaalimba budaalimbi. Bo ebyo si bwe bibeera. Bwe baba batuuse wano e Uganda babaze mu land of vibe okubanjula, kubanga ono Omuchina guno gwabadde mukolo gwe gwe babadde banjula, gwe kagwadde mukolo gwa kwanjula, oba yabadde embaga oba kwadde kwanjula, naye ngera kulaka kwadde kwanjula.
kubanga yandiyambadde essuuti kwabadde kwanjula. Omukyayina ono yasituse. Jjukira emikolo gino gibaako bano abaana abazina abalenzi abasanyusa abagenyi babeerako ku mikolo gino. Kati omukyayina yagenze okulaba nga abantu bano abazina bamuzinira mu mutima ate ye atudde ye nannyini mukolo teyeefiiringa bulungi, teyeefiiringa besiti. Kwe kugamba kannyimoke nange mbalage ku kye nninawo. Zinadde siramango ku mazina ga kungufu, amazina ga kungulufu nga sigalabangako. Yajjayo zino kati eno style bagiyita snake style. Abalaba firimu za Jackie Chan mugimanyi. Muzeeyi Chance yajjayo eno snake, kati eno bw'eti eba snake style. Kati omukyayina gye yajjaeyo natandika okuzina naye nga azina awojjana snake style ng'agizinira kutema ensingo. Omwana yavudde eri n'amugamba, muko tereeza ensingo baba, budde bwa kukutema. Tema ensingo. Ate abantu bano ennyimba zino bazimanyi, era oluyimba luno atema ensingo baba kye lukola abantu ku mikolo. Omukyayina ataddewo ensingo, omuko ne bagitema. Ensingo bagitemye n'agwa eri, bagitemyeko n'agwa eri. Yayimuse nga awo bedda alina akafeesi kagenda mbongere naye emikolo gino omukyayina ono yannyumidde nnyo, sijja kukulimba, yannyumidde nga bw'okiwulira. Allahu akibar. Singa nammwe Abannayuganda mukopa vayibu z'abano abantu nawe kuba munaye omuntu ng'oli ku nsi yo, kati oyinza okwesanga omukyayina ono bwadde ewaabwe bino si byakola. Bwadde ewaabwe abeera poole, bwadde ewaabwe ne waba ali ku mukolo takola bino, abeera mukkakkamu. N'olwokuba nti ali Uganda, jjukira ffe Uganda tulina endongo ziri zennyini ezikyamula ezimalayo. Kale endongo zaffe ziralula, omuziki gwaffe gulalula. Jjukira bo tebagendera ku biiti, abanga afunye akantu akamugira kati okitegeera aba naye Mukama Katonda ono yakola omuntu omweru. Naye embaga zonna eziriko abantu bano ziba zinyuma, ge mazima zinyuma. Mwalaba omuzungu wano yajja n'alyoka kuba sama, naye nga kyonna akikola mu vibe. Yali muganda wa Kawasa, yali awerekeddeko muganda we nga muganda we yawasa mu Uganda. Abantu n'abanga n'agamba mbalageko, yakuba sama n'abalaga akapale k'omunda. Kati n'ono ekyana kyagambye nti yajja kukola nguudo, alyena ali mu kukola mbaga, sente zaffe ez'enguudo azikozeemu embaga. Master Chance alyena ali mu mbaga, Muzeeyi Chance, Master Chance, Wong Zhenli alyena ali mu mbaga, ali mu ssanyu, ali mu sappe. Naye embaga yanyumye, buli kimu kyabadde kirungi, buli kimu kyabadde top notch, abantu banyumiddwa, buli omu yanyumiddwa. Naawe olaba kennyini alaba evidiyo eno onyumiddwa, ate olubali okitegeera. So embeera y'obwetyo bwe yatambudde, bannange mu kyalo twavuddeyo, era nga nnyongera okubakulisa ennaku enkulu, neera mbaagaliza n'omwaka omujja ogw'emirembe, mbagaliza omwaka ogujja ogw'emirembe. Kakati bwe budde kontenti atandika okukaaba, kontenti atandika okuyiika, kontenti ku kontenti. Okitegeera kyolina okukola ekintu kimu, weekuumira ku mukutu, subscribinga sirika. Gwe subscribinga sirika, ebisigadde bindekere. Nze ngenda kusobola okuba nti ate nkutuusaako buli kimu ky'oyagala awo ku ssimu yo w'oli, oli mu kiyumba, oliwa, awo wenkutuusaako buli ggulire. So mbaagala nnyo, Omukama Katonda abankuumire, abankolera obulungi obutagambika, abampeera n'ebimusinga okugana. Mbagaliza omwaka omujja ogw'emirembe. Mubeere bulungi, mweraba.